Okyala ba programu Wujjaala. Ticha agenda maso ni programu Wujjaala anyude kukonyude konam naye. Kulika yo ate nawe obuyimba bwe beddeko gwe butuuza nawe mukwano kyekyo kye tukolanga Wujjaala. Senga wanji mukwano. Oyina oyogeredde ku bulungi buno obw'okungulu. Obulungi buno obw'okungulu n'obw'omunda njagala owulire omulabi. Omanyi abakyala abali eyo batambula n'ebisigo ebyo n'atambula n'ekisigo mu nsawo n'abanga yeekolako n'abanga yeeteekako ekintu eky'ebbeeyi ku mubiri gwe ne bamugamba nnyo olususu lujja kulongokolwa ebizigo by'ogenda okutabula bw'ebiti olususu lujja kubeera bungi bw'ogendako mu sitiimu bw'ogendako njagala oyo obuulire abantu senga kubanga kino abantu nsuubira nti bagamba nawulirako ngo oluyimba olugamba nti ofunda n'omubi ng'azaala ate nga yaniriza n'abagenyi senga njagala otangaze ku bantu bano obulungi bw'omu mutima n'obulungi obw'okungulu omukyala talungiwa kungulu kuno alungiwa bikolwa n'empisa ze ezezikufuula okuba omukyala omulungi kakati omukyala ono tatubuulidde ayinza okuba ngaoli ekyamutwaza omwami yakomangawo yadde akatunda taka naye tamanyi yadde okumukulisaayo tamukulisiza tetugambye nti bwato bye yakolanga naye tugamba nti oba oli awo ebyo nga bye byaviirako ono okuba nti akole ki agende naye bw'aba yabikolanga ate era tetugamba nti oba obikoze tagenda naye tubikola okuba okubikkako okuba nti aleme kupaapaala omwami n'akomawo n'anoonya we yeeteekera akaveera n'akaveera kono takakeberamu okulaba kalimu kimujjiddemu amata oluusi n'enva zoonoonekeramu mu kaveera omwo oba kusanze olaba ttivi gwe n'osigala ku ttivi okwo nga kw'otudde tosobodde nakusitukaga nti bakandaba ekiki omwami tolabye bw'akomyewo tomubuuza nako ndeeteka ki kubaga oba omusemberera omanya kaanywa waliwo mukwano gwange yangamba nti mukyala wange naleese enva naye kyemusa nti yanzijulidde bijanjaalo nate nga naleese ennyama ne mubuuza ekintu kino kyavudde ku ki teyategeera kiki kyenaleese mu kaveera abaami abo boolabanza munaye sijja kubayita mbu balinga baana bato wabula ngendaga nti abaami abo bingi byo obuntu oyinza okukalaba nga akatono nga teyeteeka mututta omutima okitegeera iyo okumugamba obugambi nti kulikayo ssebo n'ofukamira wansi abakyala munaye tebakyafukamira oba lwakuba nti oba ki kubanze ndi muwanvu bwente nga bwondaba naye nze munanga amavivi gange tegalina ddakiika kufukamira kubuuza ki mwami wange era ne bwemba nze eno ndamala kufukamira ne mugamba munange mbadde ngenda luddawa ku Bukedde era netukkiriziganya nti katonda ayinza byonna omutonzi w'eggulu kuba nakati wanandaba ofukamirira omu emyaka maze asatu n'omusobyo yafumbirwa n'emyaka kumi n'egi mbagamba bulijjo kitegeera nebagamba bulijjo naye obulungi siddya obulungi bikolwa nampisa kati mukyala watto nayinza okuba nga agamba bwato nga bamutwala gwe ate munaye nga newankubadde ng'omanyi nnyo okulima n'okuwaata n'okufumba n'osaaniika naye nga gwobirala tobifuddeko kuba kati bwe tuba nga batuwadde ebizigo bino ebikola enviiri tubikola naye oba tutadde mubizigo nagenda kusetinga nakuzinaazaamu onenya bali abasamuna abakola ebizigo gundi endala kati ekyo oteekwa okumanya nti yadde bali babikola nze nteekwa okwefaako kati nakino katonda yatuteekerawo tufumbirwe naye omukyala oteekwa okumanya nti nteeka nti okwefuula omukyala ategeera so tekisigaye nti basiru naye ategeera bino ebikwata mu bufumbo kuba okumanya n'okutegeera byanjawulo okumanya kumanya n'okutegeera nambe esinga obungi emanyi obufumbo naye ababutegeera batono n'ababutegeera batono batono wafaano kyetuliko ano tuba twagala babutegeere eprogramu eno ekyagiteekesaawo bategeere obufumbo babukwata batya baleme kubumanya bumanya nti obufumbo gyebuli obufumbo oba gyebuli naye nga tebamanyi bwe babukwata okitegeera kuba oteekwa okumanya ekintu n'okimanya ate n'okitegeera naye abasinga obungi bakimanya naye n'atakitegeera so nga oteekwa okumanya ekintu n'okitegeera olwa okitegeera okinnyonnyoka mu bunnyonnyofu bwakyo ndowooza senga mumuwulidde ebigambo bye abitwala bitwale bw'oba obiwuliriza manya ekintu ntegeera ekintu ate okole ki okimanye nsaba nsoma emeseji zino ate ntere mpunzike ono ye Mutesa Sira Juma hahaha ensi eno omwana omuto aginyumiza omukulu agobe
siji tege deme sinewe choweri ono ye Ruth Jones nange tomanyira anti wandikao gola ba oli ya singa ono ye Johnny Radius yaira first cut is the deepest so let the man go back to his go ndoza obe uli do mchala mchala nze senga ina chimpi ya gambi entino just zino ziba mvandi wakasi to chikwata mchia kuwanga otambiza ubufu mwagi omuganda ino lugero lugamba nte chijoma ni kinyaga bitono embiro tezigenda nachi nabiyenda kubanga bwe zikukwata waliola byeka abalalanga zibakwata ne bakola chi ne bawona kati nono omwami bwabanga ono yamutwala namuzimbira n'ennyumba naye bwabanga akomyewo yaniriza mukwano gwange kwa abakyala tulina kwaniriza twatekebwawo kwaniriza twatekebwawo kukwanibwa nakukyayibwa ate ne bona oba ono omulese n'ogenda era ononya omulala era naye ayinza okukukola bw'ata ate era ne weeyongerayo naye nkusaba obeere ku taata w'abaana n'abaana baffe basobole okuba nti bafuna omukwano gwa taata ne maama kuba kikulu ne batabeerawo mmere taata ne maama kati tebabeerawo abaana baba bafuna essanyu taata ne maama kyekikulu ndowooza ebigambo bya ssenga mubiwulidde ate nsaba ntowooza nsibulire wano tugende nze ne ssenga naffe tukoleki tusobole okuwummula naye nsaba nkulekere obuyimba buno sigala ng'obuwuliriza ate nze kyensaba ate mukwano ntowooza oba nfukamire bufukamizi bambi kwata ebigambo bya ssenga gw'omukyala alieyo kwata ebigambo bya ssenga obufumbo bujja kwabukola ki bujja kuba butambula bulungi ssenga nga tetunnasiibula nsaba olekereyo abantu bano obugambo bubiri oba busatu tuli tutere tugende okwagala nnyo abaami baffe nga tetomwagaza kajanja wabula mwagale okuva ku ntobo ya mutima nga bwafaanana ayinawo talinaawo aina sente oba talina olwalera akomyewo nga akwagala oba akomyewo nga olwalera akomyewo aina essanyu oba talina ssanyu gwe yaniriza kwaffe tuli bakyala twaliwo okukola ki kwaniriza abaami bano essaawa yonna omukyala olina kuba nti oyaniriza omwami okay senga webale nnyo webale kujja kusomesa ggwanga nsaba nsibulire wano nga sinasibula ka nebaza ebyenkoze nabo ali ku kamera ye nakatinda Gladys webale nnyo mukwano ate nnaali mu control room ye Mahadi nawe webale chokola kyamaanyi ate ne producer wange namwanga Margaret webale kubanga nawe otambula naffe mu lugendo luno omusole bulungi I can show